Ono Bobi Wine ate mutu yajja akulabisa Jeno Yoweri tibabura Museveni mu nsi yonna nga wenjogerera waliwo documentary eya BBC omukutu ogwo ogwensi yonna gwavayo ne gupublishinga investigative story oba story eyokunoonyereza story eno ngekwatagana ku regime eyomukulu Jeno Museveni nga wetadde omusimbi oguwererako ddala mu zebayita fake account si oba bu robots si obwenja ulo ne technology atemotu obwenja ulo okubanga ba manipulating social media nga bafuna bu robot yobo nga babu programming okubanga buwana oba butambuza propaganda nebuba nga bukola chawaita media engagement si monsonga ezenja ulo zona nga buwana omukulu Jeno Museveni nebikolwa byakoledde Uganda baso vale okusika attention ya international community nti bonga bo bana Uganda tebaba inako buzibu kumbe bano si bantu wabula ba designing bu robots okubanga bukola ebintu ebyo. Bobi Wine yavuddeyo nayogera ku nsonga eno era nakunnyonnyola nti okuva lwe batandika ekisinde ekya people power kyebasa okukola abajeno Museveni regime ye kwe kuteekawo kye bayita omusolo ku social media wagwite social media tax ate ne bablocking ne Facebook kwe kusalawo ne bajjako ne internet mu kalulu akaliwo mu 2021 so nga bagezaako okulemesa bannayuganda abatuufu okubanga ba raising concern zaabwe kwebyo bigenda maaso ku mugwanga erya Uganda naye ng'ate bo buroboti bwabwe bubakolera. Ekintu kino Twitter yasoka okigwamu ne gala accounts ezabo na buroboti bwa NRM accounts zali 13 ne bazigala mu mbeera eyo. So ye mbeera egenda maaso documentary eno gyeri ku BBC ng'erabisa ate regime y'omukulu Tibwabura osobola ginoonyako ate naawe n'ogiraba ng'ekunnyonnyola in details bakulanga batya na buroboti buno okubanga bufulumya propaganda nga bufulumya propaganda n'okuwaniriza government eriko naye ng'ate mwatu si bantu si akawunti z'abantu wabula bu bots wabuyite bu robots bwe baali ba designers ate nga babutaddemu omusimbi oguwera okubanga butambuza propaganda ono. PROJOURN media.